Weewaawo, weewaawo ddala bazzukulu ba jjajja muliyo mutya? Kanswe nti nno muli bulungi, era muba nga muli bulungi ng'enkwege zikyabakubira enduulu, era twongera okubeera nga twebaza omutonzi waffe nti atenderezebwenga era aweebwenga ekitiibwa, amawanga gonna gamugulumizenga era gamusinzenga nga gayitira ddala mu buwangire bwago, era kibeere nga weewaawo, era kibeere nga kizza emirembe mu bika byaffe, era twongere okubeera nga tuvunama gy'ali oyo kitaffe, era nga eddunda kyetondeka kiwa mirembe atudde embwa sooka, wabula tuli mukowoolanga nga tuyitira ddala mu bajjajjaffe omuli abalongo, emizimu n'emisambwa wamu n'amayembe, wabula ne lubaale wattu yenna atukwatireko tusobole okubeera nga twemanya n'okwetegeera. Nno munnaaye muzzukulu wa jjajja gwe wenna ampuliriza, era nsaba ompulirizeeko olwaleero era ekiseera kino. Munnange gwe aloota endeku, manya kino era oyongere okubeera nga okitegeera era okigugukemu ku ekyo. Endeku eno era nno nayo ekula ng'ensujju, era eyemeza era emera, era erina n'obusigo oba erina n'ensigo, era nga kimera ekiranda ng'ensujju. Ensujju abasinga mugimanyi bulungi nnyo, wabula ekimera kino kirimu amaanyi ag'enjawulo, nti endeku erimu amaanyi ag'enjawulo, nti weewaawo era agatuddemu obwakatonda. Kyova olaba endeku eno tugigulumizanga nnyo era tuginyweramu nnyo, kubanga tuba tunywa era tubeera tunywa ekyo ekituukiridde. Tosobola kuteeka butwa mu ndeku eyo. Kansubire nti nno ekyo mwali mukyegenderezzaako, era nanatta omuntu tasobola kuteeka mu ndeku. Olowooza lwaki? Neba nga nfu oba nga yasobye eyatika, bwebanga si ya mitendera mirungi era eyatika. Ekyo njagala obeere nga okimanyi, kubanga etuddemu amaanyi ago ag'obwakatonda. Tuli ffenna ndowooza bannaaye, gwoza lwaki mwe tugabulira emisambwa gyattu? Lwaki mwe tugabulira amayembe gattu? Lwaki mwe tugabulira emizimu gyattu? Kubanga kyekyo oba kyekimera ekyakakasibwa okubeera nga nno mwe tujjanga okunywera. N'olwendo lwennyini nnyini nalwo lwe lumu, era nakyo kimera, naye nga tuli wano ku ndeku, olwendo tujja kudda. Weewaawo, era nga tugenda mu maaso. Endeku eno era munnange yo nga yo batininya abagisimba, era nga webanga emeze ewaka wammwe obugagga buba buzze, era webanga emeze ewammwe mwesunangako. Okiwulidde? Kubanga temala gameramera buli wamu. Weewaawo, era endeku eno, era endeku eno ekolebwa omusajja omukulu Muwanga, oyo jjajjaffe Muwanga, kubanga yalina amaanyi ago agawanga buli kimu. Jjajjaffe Muwanga, era endeku ezo yaziwanga. Okiwulidde? Era yalina amaanyi agagiwanga. Weewaawo, era mu bitundutundu byonna, mu bifo byonna, kyonna kyolina okubeera ng'omanya endeku eno ewangibwa, era kyolina okubeera nga omanya. Kale nno weetutyo tujja okubeera nga tugiraba. Enkazi ebeera n'obulago bumpi bumpi nno ddala, naye ensajja ebeera n'obulago obuwanvu. Weewaawo, kansube nti nno tuli ffenna, era bwe tutyo tujjanga okutambula mpaka na mpaka. Weewaawo, kale n'olwekyo wadde jjajjaffe Muwanga yagiwanga, nti era wadde yonna yagiwanze, naye etegeerebwa oba ekulemberwa mu mbeera zino zonna zonna mu jjajjaffe Kiwanuka. Oba ntegereeka bulungi? Jjajjaffe Muwanga ye yawanga, era endeku eno etudde mu kitundutundu ekya jjajjaffe Kiwanuka wamu n'emizimu. Nti oli ayinza okubuuza etuulwa etya mu mizimu. Kubanga waliwo gy'osanga nga kibugobugo, wengamba kibugobugo nga kwegamba eringa lubugo, weewaawo. Era waliwo n'osanga endeku eyo nga yanjawulo ng'erimu ne kkala emyufu eya nnamaddala. Bw'oba nga togirabangako endeku eyo, saba jjajja ajja kubeera ng'agikulambululira era ajja gikulaga nti ogirabye nti yeeno. Va ku eno nti nno bajjajjaffe baginywereddemuko ebbanga eriwera nti ate etandise okuba nga ejjako akaddugavu wansi. Aa, twogera ku eyo ng'ekyali mpya. Era oba ng'onaagabula emizimu, okozesanga ndeku mpya, tenywerwangako wadde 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 wadde, ne jjajjaawo tomuwanga gye banywereddemu, era ebeera mpya. Okiwulidde nno munnange? Kansube nti no tuli ffenna, era bwe tuba nga tuli ffenna, katweyongereyo era nga bajjajjaffe bwe batugamba ekiseera kyonna, ebbanga lyonna. Weewaawo. Kale nno endeku eno era erina ekitundutundu ekirala, era nga etuuliddwamuuko oba etuuliddwako oba erimu ago amayengo amalala ag'obwakatonda. Weewaawo, kubanga wegamba obwakatonda, gwe kennyini naawe oluddemu obwakatonda, era nga kitaffe yatutonda mu kifaananyi kye, si kino ekyokungulu, aa, ekyomunda. Twogera mukya ku mwoyo ogukutuddemu, okiwulidde? Kubanga mu maaso ge tuli wamu era tuli kyekimu, okiwulidde? Era no munnange, nga bw'olaba endeku eno eriko nga wetuzimba essabiro oba nga essabo wansi waayo oba akatuuliro kaayo keekulungudde bulungi nnyo. Mu kwekulungula